Ufuzi. Oli ntuko yangi. Natuka. Omusajja yakingambye banange ne mpulira nga nfa ng'ate siimulaga essanyu lyange saagala aliraba ennyo naye nga mpulira nfa. Mulwakuba mwesiba ku ekyo nti omusajja mufumbo. Abasajja bano balaba nabo bakoowa. Saagala mwami wange muwe emmere ya mazzi gyennyinyise mazzi. Njagala ali ettooka ebboobeze kubanga nkimanyi nti omusajja alina tegekerwa. Abasajja balinga baana bato. Bwalaba gye basiika ebinyeebwa n'abisaba. Bwalaba asiika emberenge n'azisaba. Gusigala ng'osiika emberengezo n'olya asiika ebinyeebwa bye. Gumanyi kitegeeza okuba n'omusajja n'ofumba emmere ku gaasi n'ogiboobeeza okuva ku ssaawa emu. Werekereza ku kino ogiboobeeza ku gaasi. Bw'ozuukuka bw'oyongeza gaasi bw'ozuukuka bw'omukendeeza. N'atuka ku ssaawa munaana ogw'ekiro n'omugamba omwami n'alyoka kugamba nti nva mu workshop tumye eddaka kyayamuke. Abakazi bali eri bazaala abaana baagala kujja mu maka muno obaziyiza olemeddewo kati nze nkuwa bubi magezi. Funa olubuto ozaala amaka gasobole okubeera agako. Muli baana nze mbazaala. Kummwe tekuli azaala nze. Kitegeeza mwensatule. Nze mbalinako obuyinza, nze mbalinako obuvunaanyizibwa, nze mbaliisa, nze mbasuza. Essaawa ezi nga buli omu ayogera. Kati n'otunuulira ono. Alinga talina magezi yadde akatono ennyo. Tomanyiira gwe. Agenda kuzaala, agenda kunyanjula, ate era buli kimu teri kigenda kusitoopinga. Ngenda mu maaso na buli kimu. Y'ensonga lwaki n'omukazi yakuno. Kati oba oyagala okwebaza nkuyize ku mukolo oguli ewange otulewo ng'omuntu wa bulijjo mulala yenna nze mmanya bwe nnaakusiima wanawaka njagalawo emikolo egi gy'abaana bange bano be nnakuza omuggo teguba gwa nnalonda guba gwa nnatema eno gye bamuzaala ye waabwe weddeko tokuba omukolo gw'omwana wange bisiraani bwe kiba kiganye hani nze kye nabadde nteesa kye nsazeewo omukolo tugusazeemu ebyokwanjula ebyokufumbirwa tekuba kusasula kubonaabona muntu kwayiseemu n'atabonyebonye afumbirwa okitegere tebikwata ku bbanga muntu lyamaze nga talaba mwana oba yamulabirira oba teyamulabirira kikwata ku kintu ekikulu kimu kyokka obuwangwa n'ennono weerimbye bw'ogenda ogendera ddala toddiranga ddala